nze nabagamba mu revolution muno ndi revolution. I am a revolution, not a politician. Nze omuntu abanga anzanyisa ekintu kye bayita politics nkiwakanya. Naye obonga ozanya ng'oli politician ng'ozanya ekintu kiri revolution nkwegattako ne tukiwa benefit of doubt. So mu video eri gye nabagambye nti waliwo ekintu PFF kye yakoze ng'esaba independent 2026 elections audit ng'egisaba. Ndi ku side ya PFF katwaye benefit of doubt. Then ne wali tukyali ku Robert Amsterdam akutta abasajja amavumbavumba. Kiddamu tugenda kubanga twogera ku bintu bino bibiri bitambula kyekimu. Robert Amsterdam wabanga ayise CMAG Commonwealth Ministerial Action Group nga PFF mu Uganda nga esabye ekintu kye tuyita independent elections audit. Ngenda ba benefit of doubt kubanga ekintu kino kigatta kyekimu. Nkiddamu kigatta kyekimu. Kati simanyi baba batipinze ne bagira kinaye nga tuli ku mulama gwa revolution ku luno. Yes, PFF nze ngenda kugikirizamu ku luno for the first time, not for the first time, in fact here ka second time. Yes, buli ekintu ekibiranga kiri revolution nze nja kukkiriza independent elections audit. Nabagambye mu eri video ne bagamba kati gye twetaaga era results zikwatibwe omutuufu alangirirwe yabeera afuga eggwanga lino. Regardless Uganda egende maaso nga tukoze eki nga tuye musayi webanga yeno ya ideology ya PFF jerese it is okay ndi nayo. Naye nabagambye I am a revolution njaga twegendereze nnyo ba politician bano nga muvuze batuzanyisa nkugambye lwaki nzikiriza ekintu kino PFF kyekoze. Kugambye nze ngasse CMAG Commonwealth Ministerial Action Group kyeyina okukola then ne PFF ekintu kyayo kyekoze nti wetubanga tetukkiriza kooti za mbadde ngenda kwawukana nabo senga batugambye tugenda mu kooti era ensonga lwaki nakugamba tinayawukana nabo olunaku lwe batugamba tugende tulwanira obwa speaker. Ekyo never awusikkiriza naye ku luno yes tuli wamu nabo. Independent audit yeetaagibwa. External independent audit gye twetaaga external, it has to be external. Babiwandiise bulungi ku luno. Yes, CMAG egyekola omulimu gwayo oba tugiyite mu kintu kye tuyita the American Foreign Policy Auditing. Ekintu kino baki kyekyo tuyite mu United Nations Charter in the rightful way. Katusooke tulabe Robert Amsterdam be yatubadde tukakasaako nga tutabbira. Yes, Robert Amsterdam yayise mu kintu ye akugambye yayise mu kintu kye tuyita Harare Declaration of 1991. States zonna ezigwa mu kintu kye bayita Commonwealth wezatula nizigamba nti omuntu yenna alina okubeera held accountable senga obika descending voice. His Excellency Kyagulanyi Zenga abagamba nnyo nti abantu bano bamenya mateeka naye nga abantu amateeka gano nga temugategera unless abadde mu infinite class. Nakibagamba wa Samia Suluhu Hassan nali njogera kugana amateeka gano. CMAG akakiiko kana akabungereza kiki kakola kano ke ka holding all Commonwealth states accountable. So Robert Amsterdam kabitugambe Dennis je tukoleki tweyongereyo ne PFF nkugambye yes I'm in nkirimu ku luno PFF kyerese nkirimu. Yes, I am in and I'm going to support this. Tusabe independent audit, external independent audit. Jetu etaga. Katurabe Robert Amsterdam, Dennis jetu yongelu na kugambi. Tugenda muni Uganda. Come rain, come sunshine. Tuyina obukodyo twakatandika okusumululako. Tuyina obukodyo bugenda okubajjako ekintu evuvu. Wabadde bamanyi tugenda kikaanira mu kooti zaabwe. Tetwagala kooti zammwe. Tuyina international charters ze tuyina okuyitamu. Robert Amsterdam on this again. Dennis jetu yongereyo. My name is Robert Amsterdam, and I serve as counsel for the last 8 years to both Bobi Wine, the presidential candidate in Uganda that we believe won the last election, and his political party. We are all who are engaged in Uganda today shocked and appalled by the continuous stream of statements coming from Wuhozi with respect to searching for the president, Mr. Wine, dead or alive, in a circumstance where everyone agrees he has committed no crime other than to once again win the hearts and minds of the people of Uganda. International law is limited in terms of what remedies we have against individuals such as Wuhozi who indiscriminately murder political opponents because they don't have the courage to face them in debate. What Mr. Wuhozi lacks is courage and integrity.
He believes, as does his father, that they own Uganda, that Uganda is their feudal fiefdom. They are colonialists, and they are in the process of internally colonizing Uganda as their possession, not as a free and democratic society. In 1991, the Commonwealth came together and issued a declaration called the Harare Declaration. And that declaration, with which my firm is quite familiar, sets out many guarantees with respect to the behavior of governments, guarantees concerning freedom of expression, guarantees concerning freedom of association. And let me remind the government of Uganda of what is contained in the Ugandan Constitution, which all parties seem to have lost sight of. And I can sit here today and talk about Articles 21 through 38 of the Ugandan Constitution. But what I am going to say is this. We are intent on requesting the Commonwealth to suspend Uganda until such time as it returns to becoming a rule of law state. Our options are limited, but they are not negligible. And we are also going to ask all those countries that engage in either donor programs or commercial relationships to understand that Uganda today is acting as an outlaw. And there are international sanctions, there are international tools or mechanisms whereby corporations and countries do not have to be made complicit in these human rights abuses. But corporate complicity is something that we are as well exploring. Just as we have for the Democratic Republic of Congo, we will explore those options for the opposition, those who should actually be forming the government of Uganda. I urge all of those frustrated and angered by the behavior of those pretending to be a government, but in fact behaving like a military junta, to stick to strictly legal methods of opposition, but carry with yourselves at all times your phones to record the abuses of the army and the police, which are constant and which are being deployed against the very principles for which the Harare Declaration stands. And I want everyone in Uganda to know that we are in solidarity with the people of Uganda, and that this crime of a stolen election will not be forgotten. Thank you very much. I also tell you that we must never give up. Uganda is our country and we must fight and liberate it. Ati, mu statement za Robert Amsterdam omulidde nga kugamba America ekkiriza nti His Excellency Kyagulanyi wangudde akalulu akawedde. Kugambye kweno stage nzikiriziganya ne PFF nti international community bakimanyi nti twawangudde akalulu akawedde. Yes. Naye abaami bano ne batubba akalulu olw'okubanga bakimanyi nti kooti zaabwe bagenda tu imposingako force okuwamba, okutulugunya, okutta n'okukola byonna n'ebikolwa byebakoze olw'okubanga ki bo bakimanyi nti system be bagifuga. Naye nakugamba Uganda ekintu kino nkyogera nnyo. Uganda is not an isolated island whereby nti omuntu ajja kujja akole byakola atambule nakyagende. No, Uganda is a democracy. Uganda is a signatory to the United Nations Charter. Uganda is a signatory to the Commonwealth Charter or the Royal Charter. Ejja kugawa mulina declaration of the 1991 Harare Declaration yeyo. Hakati Uganda is a signatory to the American Foreign Policy. Nakugambye United States Congress government yekola ku kino kubanga ye holding zonna states ezalidde ku musimbi gwa America accountable. So nakugambye bukodyo tukyalina bungi nnyo nebwagwe muna Uganda ebintu just the start. Ebintu byonna byonna byenze mbasomesa. That is why we are called Infinity Class. We are called Infinity Class. Watch nakugamba notices zaffe tetusanguza wabula tuzikola mu series
this is kyetusinga abalala bwe nakugamba obeera okola nsobe okutasubscribinga noteekako notification nosharingira n'abalala ne balema kusubwa kubanga nze nakugamba ekintu kyenjagala nkuteeketeeka oba oli wa NRM oba oli wa NUP oba oli wa PFF njagala tuyingire Uganda ng'oli first world citizen ng'omanyi ensi weefugibwa kasita otegeera ensi weefugibwa teri muntu agenda kuddamu kulinnyirira ddembe lyo nayo n'ensi gy'onaaba ogenze then nekino kigenda kuyambako mwabagala business nsi ki gy'otradinga nayo okitegeera kino kyonna kigenda mu kuva mu kintu bakiyita geopolitics geographical politics gwe tutambuza wano Infinity Class ate nakugamba no one does it like Infinity Class nkusomesa geopolitics mu lulimi lw'otegeera lwennyini okitegeera ekintu kino so subscribinga oteekeko notification osharingire n'abalala bajje basubscribinge ku Shama Fat D3 Media the Infinity Class kakati wa Robert Amsterdam nga tuvuddeyo eyo nkugambye Robert Amsterdam ayise mu kintu kye tuyita Harare Declaration eno yegatta yaleetawo ekitongole ekyo oba okuteekawo akakiiko ako ke bayita Commonwealth Ministerial Action Group era nga action group eno ebeera ejjaku ebyo ebiremye nkugambye Tanzania Samia Suluhu Hassan bamutadde ku hold bamubye ekibulooka namuga mukulu paka ng'ennaku z'omwezi 7 omwezi gwa kusatu omwaka gwa 2026 tusalawo kati ekintu ekyo kye Tanzania bagenda kusalawo ebintu bisatu Samia Suluhu Hassan asobola okusigalako kuba president ne bakola electoral reforms ne bazikola naye nga afugira oba si ekyo bagenda kukola ekyo kye bayita transition government yegenda kubeera mixed then bakole reforms oba si kyekyo bagenda kuddamu akalulu kubanga ekye Tanzania kyanjawulo nnyo ku kya Uganda ekyo njagala ojjukire Tanzania tebaalonda akalulu baakazira so tewaali kulonda Samia Suluhu Hassan yakola bibye okitegeera yakola bibye tewaali kulonda so an independent audit tesobola kukola Tanzania tesobola lwaki tewaali kulonda kati ogenda ku auditinga biki byonna ebyali mu box era byogenda okufuna kuba byali bya Samia Suluhu Hassan so independent audit tesobola kukola bo ekintu kye bagenda okukola either bagenda muleka extending bakole reforms oba si kyekyo bagenda kukola transition government nga ne Tundu Lissu mwali then bakole ki bakole reforms era still oba si kyekyo bagenda kuddamu akalulu ako bagenda kukola reforms then baddemu akalulu beekuwe nga akalulu kano overseer waako ye Commonwealth Ministerial Action Group okitegeera ekintu kino so PFF ng'eyita mu Elias Lukwago ye chairman waayo era ng'agamba nti baagala independent audit era agambye nti beegase ku bannayuganda nga tutagenda tandikira kulwanira kuba political prisoners bakole ki babeere nga bavaayo yes naye tugenda kulwanira kuba political prisoners bano nga tuyita mu mateeka ki ga Museveni so nakugambye bano nze just mba benefit of doubt okitegeera mba benefit of doubt abasajja bandibanga akaliro bakawulidde nkiddamu bandibanga akaliro bakawulidde nze nakugamba where is always peace abilade jakubeerawo mu peace okitegeera nakugambye condition esooka political prisoners obanga Elias Lukwago gyalese ku meeza then tugende neeyo okitegeera tugende neeyo in a revolution you don't have permanent enemy wakola ekintu ekiri revolution oyo mwegattako naye n'omuteekako eriise George n'omwetegereza wajakulaga nakugambye nze n'obeera waffe munda nojja n'okola ebyekisiru nzija n'enkwambalira kubanga ki I don't think politics I think revolution that is me kubanga fena tulina okubeera abasanyufu mu ggwanga naye nga ndowooza nnyo mu kintu ekiri non-violent revolution so katusooka tulabe PFF tuwulire n'ebigambo bibadde bya Elias Lukwago yennyini n'ekiwandiiko kye bayisiza then tujje tukole ki tubeere nga tweyongerayo okitegeera ekintu ekyo bannayuganda temutya temwekubagiza temugwamu ssuubi temwerumaaluma mmwe mwekka na mwekka tusituke twejjeko olukokobe twejjeko obunabe nga tuli wamu kitole fenga PFF People's Front for Freedom ng'olwaleero ennaku z'omwezi 2 omwezi ogwokubiri mu mwaka 2026 nga tuli ku kitebe kyaffe wano e Katonga tulangirira tuli beeteefuteefu era twamaliridde dda okulemberamu olutabaalo olw'okurescuinga eggwanga lyaffe teri kwekubagiza teri kudda mabega teri kutiisibwa kutaasa ggwanga lyaffe era nga n'ekiriwo akaseera kano olw'eggulu lwa leero n'enkya na buli lunaku kununula abalwanyi baffe aba political prisoners bonna abali mu makomera era tubasaba olwo olutalo tululwanire wamu tununule abasibe baffe tununule ba political prisoners bonna Dr. Besigye n'abalala bonna tulwane basajja n'amakazi bwezizingiriro okulaba nga bonna tubanunula tugende maaso n'olutalo olw'okununula eggwanga lyaffe
for God and my country. So Elias Lukwago bw'ati era atandise ng'agumya bannayuganda. Nze nabagaye ndowooza evidiyo gye nasooka okukola ne mbagamba ebintu byakatandika. Tugenda kufuna Uganda. Nkiddamu tugenda kufuna Uganda. Yo tugenda kugifuna. Ekyo tebatukulimba. Tugenda kufuna Uganda. Elias Lukwago akugambye nti bagenda kutandika na kyakulaba nti bajja ba political prisoners. Yes. Ne balina move gye bategekedde wali emabega. Kyesaagala weerabire nnyo ya iPod eno etuza mu democracy. Ekyo nakyo njaga wakati nga tugamba nti bano bazze batwegatteko balabe nga tununula Uganda eno. Njaga tujjukire nnyo ekintu kya iPod ekyo. Tetukijjaako amaaso kubanga tuyinza okubeera excited awo ne batandika okuta abasibe bamachete bonna abatadde ne mubeera excited. Tugenda okumaliza nga baye bano batuziza mu iPod. Ekyo tetugenda kukkiriza. Ekintu kye twagala kye tugenda okugenderako nako yene gundi gye bazze nayo y'okusaba independent elections audit. Eyo gye twetaaga. Mwabona bino by'okutwala mu iPod mutudde mu dialogue simanya ate tuddeyo mu kalulu simanyi tufune ne Uganda mu 2031 ebyo tebigenda tukolera okitegera ekintu ekyo. So initiative gye baleese ennungi nnyo njikiririzaamu nange njikiririzaamu in a revolution era ensonga lwaki nabagamba nti bano abasumba bano nga tebannatandika kujja kutusiriwaza basooke boogere ku ba political prisoners basooke boogere ku baana abakwatiddwa basooke batubuulire Nina Zedriga aliddawa Mama Jola aliddawa. So wano we nakugamba nti wano ensonga gye erina okusooka okubeera addressed wamala okugi addressing and then tukole ki tuke twogere ku kya elections audit. Yes, elections audit zogerweko naye nakugambye bano tubalina nkiddamu bano tubalina akabinja kano tukamanyi nti ka FDC akabinja kano kujja ensonga kikugambye tiro babaze ne gundi olaba ne NRM bagamba nti wabanga tulinawo peaceful avenue ne NRM tutule nayo tubeere nga tukola kinga tufuna Uganda kubanga nabagamba nti tulina olutalo mwewadde mwagala zitokote naye tetugenda kuwangula. Senga zitokota America yegenda okufuna at a larger percentage otherwise tukyasobola batwalya ku percentage. So president yabadde akola press conference emu tozanayo nja kuba nti bazanyira kawo maaso yabagambye yagala Uganda yinege abantu bano tulina kukola nabo business nabagambye tulina okulwanira akatebe ku Berlin conference tulina okulwanira akatebe ku Berlin conference ketwagala tulina kukola ne bano business so si kutulagira ekyo kyemba ntegeeza buli wemba gamba twetaaga akatebe ku Berlin conference kubanga mulina kubeera ku round table ne muyise ebiteeso ne muteesa wabula obanga toli ku table obanga toliko ku lujjuliro nga goba kuweereza buweereza you are not part of the family ekyo tebakikulimba tobeera party yaayo okitegera ate nga bo tugamba ffe tubasinga obugaga. So Africa twetaaga just kwejja mu this greediness tujejjeko ebintu ebijja tebajja kusobola bihandling nga tebasobola not even Muhoozi Kainerugaba bakani handle tasobola okitegera Muhoozi tasobola ku handling ICC tasobola ate nga bagambye nti tumwetaaga bamunona ebyo tuve mu bino ebyo gamba nti ono simanyi CDF simanyi ono mwana wa president ne wobeera ani nga bakugaye bakwetaaga banonye Maduro yabadde ku ntebe gwe kasita legitimacy kuvaako omanyi owedde bano legitimacy yabavuddeko dda Maduro abaddeko yeerayiza n'akulaga nti ye president ne bamukubye ejjeeke nga balinga nga abatwala kasasiro kubanga ki legitimacy yamuvaako dda akasajja kamujjako legitimacy mu 2021 okitegera kati essaawa eno Kyagulanyi abajjeko legitimacy katwaki mulowooza nti ate mukyasobola mukyalina amaanyi temulina. So nze ngamba peaceful avenue zonna ezibeera zize tukole tuzikozese. Yes then aga NRM sijagala yes naye ate nze nkimanyi they can do better than that. Tusobola okuva mu abductions tusobola okuva mu revenge Uganda negenda maaso bino ebintu nze nalimbira byeko ensi mujjaga mutunulye ensi nga Ghana mugitunulire njaga mutunulye ensi nga South Africa weefaanana leero okiga revenge bagivaako nibaga katukole kikatwala ensi maaso nze kiki ensinga okwagala abductions zikome abantu bateebwe then tukole audit omuwanguzi aweebwe entebe ye otherwise senga munalemera entebe ekyo kyekizibu ekisibisiza abantu bano mu makomera temwagala kuwaayo buyinza naye ate noono naye badman the real badman ajja balagako kikyali nkiddamu ajja balagako kikyali naye njagala tujjukire olutalo luno you are just faces mwena ze bataddewo a real badman is a face noono Museveni is a face representing communism that is Russia era n'ebibuuzo ebimu ku bibuuzibwa president bibaddemu ekyo muti kati Uganda eswitchinga nnyo ku Far East nti egenze mu China ne Russia era ayina engeri gy'akyaddressinzeemu. So ka interview yako mujja kalaba musobola okugenda ku ghetto ne mukalaba ghetto media yes gye kaliwe n'abansobodde nja kukasalayo manyi it uses a lot of data. Yes it uses a lot of data. So ebintu bino ebimu nange embeera njagala okuyowa naye nga mumanyi nti embeera yakweyiya era ensonga lwaki nakugamba nti ka sponsorship kona kootuwa oba mu data oba mu subscription oba mu like oba mu kusharinga kasobola okuyamba channel eno nebeera ng'emovinga kuba nze nabagamba nti I am doing an independent research analysis. Ensonga lwaki njagala keeping on nga nkutambuza kuki
ku the real geopolitics. Sagala Munnayuganda obeere diverted. So ebintu bino bye nkuwadde bwe mba nkyogeddeko genda ku link eyo bikiwe kuba buli kimu sigenda kukikuwa okitegeera ebintu ebimu mulina okubyesomera ne mukola kino mubitegeera otategedde osobola okujja n'ombuuza nti Shama kino nkisomye naye kiri bwe kiti ne bwe kiti lwaki kiri bwe kiti ne bwe kiti. So kino bakiyita geopolitics ensi bweti bwetambula. Zino chatters zenjogerako sigera ku makyambu n'enzijja mu mutwe no, these are written chatters from 1894 Zibalini conference zonna mpandiike okitegeera kati kwe olina okusoma consequences zino yensonga lwaki Robert Amsterdam abadde ayogera akotinze ekintu kyetuyita Harare Declaration. Declaration gyeri genda ogisoma ogamba Harare Declaration eyogera ku ki zino consequences ze bateeka mu action. Kakati mugenda kuwulira kye bayita action nakugambye mulimu sanctions mweziri mulimu okutujjako international trade ban mweri nga Uganda nabagamba mugenda kulaba ekiseera nga Uganda tekyasobola na kutradinga na Kenya bino bye nali ntegeeza nakugamba just ebintu byange mubiwe just time okiwa bwi just time kubanga buli kimu mugenda kola kimu kikabako. I believe to what I give you is enough for you to understand. Nemba mu kuzunga ku buno live obulala obukolaki obugendo batinkuula emitwe. So the real revolution is in foreign policies. Democracy and human rights is a continuation of neo-colonialism. This administration system, every government must be held accountable if they go against these policies. Kitegeeza ojemedde konemasa kibanga obagamba nti mu Uganda bamenya amateeka tukutwale ku police tukusibe tukutute mu kooti tukutute luzira nezino chatters bwezito wezikola omuntu bamukwata ne bamusimba mu kooti that is ICC then ne bamusiba ezito weziri kati mulwaki mulowooza nti wano bikola kino ekifaananyi kyolaba wano mu Uganda kyoba okwata okiteeke wali kiziriwa kwa zi chatters zisinga ku bino bali bakimenti zino constitution bantu batuuka ne bazeemenyera kwe kuleeta zi chatters okitegeera ekintu ekyo. So twegweko in the next video for God and my country Uganda.